zimba ensiyo naye maulire agakagwao era agatali malunji maulire agokufa kwa mukadde waffe honorable ali Hajji Hussein Kyanjo Hajji Hussein Kyanjo va mu kibiina kya Jema era nga yakiikirako constituency ya Makindye West omwaka gwali gwa 2016 paka 2011 atera nakomawo nabanga akiikirira omwaka gwa 2011 paka 2016 yafuna obuzibu kyagambibwa nti yali aweredde obutwa era amaze ebbanga ddene nnyo ng'ajjanjabibwa ng'abeera mu ggwanga n'okugenda ebweru w'eggwanga y'omukobaka wa paalamenti w'ekibiina kya Jema abadde bagenda maaso n'okuba tibabadde boogezi aboogera mu ngeri gy'oyinza okugamba nti teyeerya ntama era agenda maaso n'okutunuulirwa nga omusajja abadde omwesimbu naddala mu kaseera ako webeera mu paalamenti y'eggwanga y'omu ku babaka ba paalamenti agboyinza okutunuulira n'ogamba nti omusajja ono tagenda kwerabirwa mu ngeri gy'awanga ensonga ze n'okugenda maaso okulambika wamu n'okulungamya mu biseera ebisinga obungi wabaawo abantu boyinza okugamba nti boono ayogedde olw'obusungu oba ayogedde olw'obutaagaliza naye ng'abadde agenda maaso n'okunoonyereza ku nsonga ze zonna zagenda maaso okubanga ayogera ku wafiride nga bannayuganda bangi ababadde bagezaako era okumutunuulira oboolyawo n'okumwegomba okulaba nga bakola emirimu nga ye gy'akola obukugu bwe yali musajja musiizi wa bifaananyi era ebiseera ebisinga obungi tujjukira mu kalulu ke yali agenda maaso mu kampeyini ne mukadde waffe yali omugenzi Nsibambi olumu yamujeregamu namugamba nti gwe omusizi w'ebifaananyi ogende nga weesimba ku nze ate omusajja munnamateeka n'amutegeeza nti weewaawo nga bwe nsiiga ekifaananyi kino nga kiva mu bwongo bwange nekibeera nga kirikkirya bulungi era ze ensonga bwe ngendo zirambika nga ndi mu paalamenti bannayuganda naffe bannamakindye mugende maaso n'okubanti mumpa akalulu baakamuwa akalulu era n'agenda mu paalamenti y'eggwanga ebiseera ebyo Nsibambi yali mu kibiina kya CP era ng'ono butereevu yajjidde mu kibiina kya Jema era y'omu ku babaka abasooka okugenda mu paalamenti nga bajjidde ku tiketi eyo ya Jema mujjukira nti Jema ebiseera ebyo yali eyina mukadde waffe Kibirige Mayanja nga gwerese mu kubwa pulezidenti naye era mukulu Kyanjo ono yagamba nti ye ajja kusigala ng'ali mu kibiina kye abadde muwabuzi eri ekibiina era nga yeebuuzibwako nnyo nnyini ddala era nga bwe nkutegeezezza nti ku ludda olwabannaffe abayisiraamu bafiiriddwa omuntu ow'amaanyi kubanga wane Makindye waffe mu bitundu eby'omunyonyaawo wabadaava abadde musajja agenda maaso okolagana n'abantu bonna ateera nga mu ngeri y'emu afuba okulaba nti eddiini ye ey'obuyisiraamu agigoberera era agitambulirako nnyo abaka ba paalamenti bangi nkakasa bagenda kutandika okwogera ebigambo bye bayigidde ku musajja ono mukadde waffe Hajji Hussein Kyanjo avudde mu bulamu bw'ensi eno kabanga kabaddewo ng'agenda maaso n'okujjanjabibwa era ng'oba olyawo n'akomawo era nayogerako eri abantu wano ku Terefayina yaffe ng'amaze okuba ng'akomyewoko twaddamu nate okuba nga tugenda maaso n'okuba nti tumuleta n'abaka ensonga z'ayogera ate era mu kaseera okabeereddeko omulwadde yafuna n'omukisa era n'agendako n'okukola ijja naga nti njja kugenda njikole ekyawo kitegeeza nti oba olyawo wadde abadde mulwadde naye asigadde ng'ali Katonda we asigadde ddala nga musajja ow'amaanyi ate ayongera okwogera ebigambo nti ne mu kaseera ako omuntu yatekebwamu ekyuma nga tasobola kwogeza butereevu mu miro gwe naye ng'alina eryanda erimuyamba okusobola okwogera abadde asigala akyayogera ebigambo awo nno kitegeeza nti Uganda efiiriddwa omubaka wa paalamenti abadde asobolera ddala okuba afudde omwami aliko mubaka wa paalamenti naye ng'ate asigadde oboolyawo abantu bakyalowooza n'okulowooza abantu abamu nti oboolyawo akyali yonna mu paalamenti kubanga ekyamazima abadde musajja w'amaanyi ate erya ntama era ayogera ebigambo mu butuufu bwabyo wano mu studios tukyali mu programu yaffe eya zimba ensiyo tujja kwongera okuwa bingi ebikwata ku nteekateeka zonna nga bwe zinaatambula era kakasa bano bendera mu studio bonna watekwa kubaawo ayinza okugamba nti kino kye mmanyi ku muzeyi Kyanjo niyo kubanti amawulire gatusanze nga tugenda maaso ne programu yaffe tusobola okumwogerako ne tuddayo ku programu yaffe nga bwe badde alina okubanga itambula Dr. Kanarge naawe mpozi eggwanga bannaaye kitalo nnyo kitalo ddala mu kadde waffe okuba nti awummudde oluvannyuma lw'okulumizibwa ebbanga eddene naye nga twebaza bulamu bwe kubanga mwami Kyanjo gwe mmanyi abadde nga mukadde waffe singa ndowooza babadde singa badde alaba ebintu bino ng'ebigenda maaso kati nga yali mu opposition yandifudde nakuyinza n'okusanga byebimu ebimuse
kubanga tujye kitwale cyo naye kubanga umanyo yo po murwade no wulira amanyi no wulira ibintu ebyo naga kikino mwami cyanjo ne integrity ye onare boyo ibigambo bya muvanga mufinga tumwegomba naye bo wulira kati ibigambo ebiva mu bantu olina gamba ku TV nga mukulembeze naija naagamba nti gundi waleta girlfriend wo muwo muli munengana gwe noleta omwana wo muwo muli munengana nga naye mukulembeze munobwe mbadde mutula ku lukiiko olusala wo olw'ekinyusi nga te omukulembeze gw'ogamba alina mukyala we waka n'abaana be bakulu arenga yego sigo batwala nebanyazaala be naye amugamba waleta ka girlfriend ko ka concubine ko nesikawo mulimu kati ompalana abakulembeze bwe batyo bannaye bakibogwe nnyo tebalina gye batwala ggwanga lino era tusaba President Museveni ayongere ku makumi ggwanga lino tulabe nga terimenyeka.